you get a woe. Get your life, little mama, won't you get your life on? Ain't nothing cooler than a wrong moves when you do them to the right song tumira abakyala ngaoli smart ninga tulina wakusula otudde otandisa opulaninga okimanyi binaatera okuggwa omuntu akoze atya mupangisa lumwemu ne mukwano gwo yakubidde simulekyo todda leero kayonga ajja tumira abakyala abambadde sokisi mu openi musajja akubuuza ngaoli mu sokisi daddy weather kumbe tolina njala bananga abakazi muli creative bannange naleka kutusanga ebigere biringa ebikoni entangawuzi tebitegerekeka bannange tulabira abasajja byembagamba okwanja omukazi omusanze munzikiza n'olyoka oyayaana omusanze mu papolite yenna ali mukwemulooza ogudde ku mwana oli gino tonalaba feesi tonalaba bwafaanagana tonnamwambula leero tukwa okumwambula nga yatobeka kalogamba bamusomerako lanji takyategerekeka wano yero wano maluni wano papo wano pinga ninga gobayoki ebidomola amu abakazi bano kati okufuna lavu yamwe tulina banywera njaga okiwulira bw'onywa enjaga n'omulaba ng'omumerika nogamba sirindi yoni azedde kumbe ye nagadya okiwuli kati osanga owoomunaku naye omuyita kiribata olukyuka wangi ankumpayo ekikumi n'okabuuza osoma nsoma ku St Joseph eri ku muyembe oli mu kibiina ki ndi mukyakusatu erina emyaka emeka 14 muli bameka mu kibiina tuli bina buli taamu ogisoma njosaamukko bonna abookozi oyagala kukola mulimu ki njagala kubeera mulaalo babeera n'ente bannange ola kyembagamba ti omukazi omulungi wanjawulo mutambula bulungi nnyo ne bakubuuza oyaani uyu leniki ne mukyala we ng'okalaba kaakali keeru kaaka naye kati kyaliwa aba n'omukazi nga tategerekeka bakubuuza oyaani oli kibirige mumulaba ate atudde n'ani omala kusembera mama Tom mo omukazi banne nga abasajja bayagalona babuvunaanyizibwa n'asooka owa tiekisi n'addako owa lengi rova n'agendako nyoko omuliro kiki ekiri wano omugagga wange oli sinnamwebaza bambi mwebale nnyo kunsiima mwebale nnyo kwagala kwasama kwa emusi mumiikirizaako sooka omugagga ojja kuddako kagimu mikiza tatyonza tweyanzeebanyebalire ddala mukama akumpeera omukisa taata weebale kanyama olinyebalire ddala weebale kukuuma musajja alina mulamu abalala bakuuma abasawo baganda weebale kubala muli bannegamba buli amaze abasajja batannawasa batannayanjula beera kuliyetivu nnyo nga tonnayanjula ogenda okwejjusa mbabuulira amazima ogenda kwanjula omwana wayite emyezi egyo olaba abaana ogambe oba mutwalire obutwa nga tukyasobola oh my brother Sorry for not recognizing you. I didn't know that you are around. Now I have changed to English because of you. Clap for me. I don't waste my language because I paid my money. So if I start English, you have to pay for it. I'm telling you. Bakube emigo gy'oluzungu. Munyonyole. Oluzungu lwangalakalwa odutegeera. Nyamba, munyonyole. Nti mwebaze okubeerawo. Thank you for being here. What is your name? Mebo. And missing, you know, your name is confusing sometimes. Oh, you are Nana Weber. Who is Weber? You are the one, eh? Then this one, Weber. This one is Weber, eh? Then this one. You're in Iloy. Nakanoaj. Sisters, eh? Okay, Weber, thank you for attending this function. Do you get me when I speak Luganda? Oba, I turn to English because of you. I start English, Mr. Weber. No, ne? Nga simutegeera. Kana kusabira kiki? Mr. Weber, your brother too. Swaziniga Bruce Willis. Your brother too? Weber tanategeera sana. Sana musala. Weber, are you enjoying? Which song do you want I dance for you? Because of you. Because you are the only... whatever person. You are the one brown person here. Leo Brown. So I want to dance for you a song and you recognize that one. I'm telling you. Which song do you want? Bebe Cool. Bebe Cool, which song? That is an artist. I need a song. Don't confuse me, my friend.
Which song? Pass and go. Mpensi go. We banja kukuburu yi. Yuru plasa nusinu tamanyi morning. Weba. Which dinda kochi badama? Which song can I dance for you? Weba? Kabalengane. Kabalengane? Will you come and dance with me? Or will you just appreciate by slowing. Is it okay? Will you appreciate by slowing? Dinda kochi badama. Oya kachokola mu fire brigade. I'm talking to someone. This is an investor. Once you see this one, your future is bright. I'm talking to him. You are pampering. What's wrong? Mr. Webb, I dance for you. Which song? Kabalengane. Apart from Kabalengane, then from America, which song do you want from America? Any artist from America? Eh? I don't know. You don't know you are from where? Yidaka. Weba manyi na zetaru good damn. Weza kubana abana. Weba tofunza manyi na zetaru no kunyu uka na kida kusipaka. Weba yekago nakala bata manyi luzungu. Minga mzungu. Abana bagenda yaze kulambula. Katine wana atulaba atula atubo na abano za nyumila kumba atuliko dinga. Luka gamba Africa struggle. Have you seen now? Where is my coat? Because of you, Weba. This is expensive thing, culture. Attire culture. But it is in my waist because of who? You. You stand when I start, you will see demons of Africa. Dangerous. You will prove it. Corner. Take a look at peach. Weba, I'm dancing for you. Weba. Weba,